NSSF, Mr. David Nambale, is taking advantage of his knowledge in NSSF. Abakulembeze b'ekibiina omukunganira ebibiina by'abakozi mu ggwanga ekya National Organization of Trade Unions NOTU bagamba nti ekitongole ekikuuma ensimbi z'abakozi ekya NSSF kyali mu mirembe okutuusa Minisita Maria Kiwanuka lwe yafuulibwa Minisita y'ebyensimbi n'akitaataganya. Go and talk to them, you advise them. Leave alone this time when we have really come up, explain. Bana abadde bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Wilson Owere. Babadde bagasimbaganye n'abaka abali ku kakiiko ka Palamenti akatondebwawo okunoonyeza ku muvuyo mu kitongole kino. Bategeeza akakiiko nti oluvannyuma lwa Maria Kiwanuka okufuulibwa Minisita y'ebyensimbi, ekitongole kyatandika okuddirira bwe yafuula Ivan Kyayonka ssentebe w'olukiiko olufuzi olw'ekitongole kino. Naye bwe yajja okusookera ddala yasookera ku board chairman n'amuggyako n'aleetawo Kyayonka. Kati ebintu byonna ebikolebwa ebiri omuvuyo gwonna oguli mu NSSF byetolera ku minisita. Owera ategeeza abaka nti mu nfunda eziwera bagezaako okusaba minisita bamusinkane naye nga beepena nga kino bakikoledde emyaka ebiri. Basabye akakiiko kayite minisita annyonnyole lwaki alemereddwa okuteekawo akakiiko akajjuvu okufuga ekitongole kino. Kati olabira ddala nti waliwo board naye waliwo vacuum. So kati waliwo abantu twewuunya nti lwaki minister tayagala ku appointing management. Banereke ekitongole okugula emigabo mu mmeme mbukyamu bakitadde ku minisita n'abantu be ku lukiiko olufuzi okulemererwa okwebuuza ku bannyini ssente abakozi ne Palamenti yali enoonyereza ku contract eya umeme biseera ebyo. Edda board teyakkiriza n'akamu. Board yonna katugambe board abakozi bonna biri mu buwandike bagamba nti bo baagala okusooka okwenenya n'okukonsultinga abakozi. Baagala webe okunoonyereza okwenkomeredde ku mitendera minisita gye yayitamu ng'alonda olukiiko olufuzi olw'ekitongole. Balina okumunoonyerezako lwaki yajjako sekono yali akoze bulungi nga tewali sekono ali musajja katugambe nti straightforward nga yagala okufollowinga emitendera. Omubaka wa munisipaali ye Fort Portal Alex Ruhunda awagidde ekiteeso ky'abakulu bano eky'okuyita minisita annyonnyole ensonga zino. Minisita alina n'okutubuulira lwaki agaanye okuweereza emirimu managing director. Banera batiisizatiisiza n'okwekalakaasa nga banwanira ensimbi zaabwe yadde ng'akakiiko kabasabye balinde ebinaava mu kunoonyereza kwe kaliko. Akakiiko kano kati kaagala minisita ajja annyonnyole ku nsonga z'emivuyo egimwogerwako. Ekyo bakyebuuza era kye kimu ku nsonga zaabwe ze bagamba newankubadde bakakasa nti tewakkiriza naye wakola wooki. Rachel Nakasi yakusakidde guli eyino ku lwa Bukedde TV.